Uganda wakolera emyaka egisukka ena naye ng'oli okay, ng'oli comfortable, tolina progress yonna naye ng'obulamu bwo bulaba nti oli okay. Apumula emyaka ena gyasookamu negiyingira etaano, omukaaga, musanvu, kumi naye nga teri kitambula. Oli ku kyeyo mwaka gumu, ebiri, esatu olina kyokola ekitambula naye ate weemulugunya. Olaba omisinga Uganda, olaba omisinga Uganda era olaba nti abali e Uganda bakuleka nnyo. Mwena n'enjogera egamba nti bw'obeera e Uganda ng'osevinga omutwalo gumu kitundu, ali ku kyeyo ng'asevinga emitwalo ebiri omusinga, ng'ali ku kyeyo asevinga emitwalo esatu omusinga, bw'obeera ku kye Uganda ng'osevinga emitwalo etaano osinga omuntu ali ku kyeyo ng'asevinga emitwalo kyenda lwakakadde kamu. Nina njogera ntuufu? Ne kankubuuze, bwe wali ng'oli e Uganda lwaki tewasevinga emitwalo ataano? Ani yakugaana okusevinganga omutwalo ogumu ekitundu buli lunaku? Lwaki omala kutuuka ku kyeyo n'otandika okulaba bino ebintu? Kyeweerabidde kiri kimu, okusevinga emitwalo ataano olina okuba ng'olina kapito. Tolina kapito, tolina ssente, kyokka olaba nti abali e Uganda asevinga emitwalo ataano akusinga. Manya ya akusinga. Kati onoomukwata ddi nga tolina kapito? Onoomukwata ddi nga tolina bizinensi? Sooka ofune bizinensi olyoka otandika okulowooza bino ebintu. Bona ligano g'emazima. Wali e Uganda ng'ennyumba opangisa buli mwezi olina w'opangisa, oluvannyuma myezi ebiri bakugula mu nnyumba, tolina na suubi lyonna lyolina nti otandika okuzimba. Naye oli ku kyeyo olina kyokola ekitambula kyokka ate olaba nti ekyeyo kibi. Njagala kudda Uganda, abali e Uganda bandeka, abali e Uganda bakola ssente nnyingi. Funa kapito ogende, tozaayo bode nti njagala kugenda Uganda nfune esimanyi bandeka. Kapito, zimba ennyumba, gula poloti. Onoongona otya obupangisa nga tokoze poloti? Onoomuzimba otya ennyumba nga toguze poloti? Onoofuna otya ennyumba nga tozimbye? Onoofuna otya omulimu nga tofunye kapito? Gulozo n'osigala mu kwegomba kwegombebanga. Be weegomba bayinza okuba nga nabo baali kukubyeyo. Gwe ng'olaba muntu alina bizinensi ye, olaba muli myaka gye gimu naye nga naye yakuba kukukya emyaka ena nga yakusooka busoosi, naddawo n'ase tolinga. Gw'olaba muntu ng'ali mu nnyumba ye n'omwegombesa naye nga naye yaliko omuwalabu yayita mu mbeera yennyini naawe gy'olimu, yakulaninga bulungi. Kati gw'oli ku kyeyo olaba ha bannange olina mukwano gw'omulaba ali bulungi. Muganda, muganda wange, mukwano gwange, obulamu e Uganda obulungi ogenda kubweteekerawo gwe kennyini. Era oli bw'akugamba mbukomaawo omulimu gw'ogenda okukola, ogenda kufuna emitwalo ataano buli mwezi mulimu ki? Ogenda kufuna ogumu ekitundu mulimu ki? Ali e Uganda asevinga ssente asinga gw'ali ku kyeyo? Bituufu, naye olina okuba ng'olina omusingi gw'osimye. Bw'oba oli ku kyeyo sima omusingi, omusingi gw'ogenda okufuna, gw'ogenda okusima essaawa zino yeeyo poloti gy'ogenda okugula, yeeyo ennyumba gy'ogenda okuzimba, zezo ssente z'ogenda okufuna eza kapito. Gwe musingi gw'oli mu kupulaninga. Naye tebigenda kujja nga mirako. Tewali kikwate kitwale. Kitwale tebiriiyo. Ge mazima matuufu. Pulaninga bulungi. Bagamba nti ekyeyo muzimu bw'oba okitandika, si kyangu kyakuvaako. Era batukubiriza nnyo ne batugamba bannange, w'oli ku kyeyo vaayo komawo awaka, oyiyize awaka. Vaayo, vaayo, ebbanga ly'obaddeyo limala, komawo. Tewali atayagala kubeera mu nsi ye. Uganda wagibeeramu emyaka mingi ng'olina by'okola, ebimu byali bitambula era wavaayo ng'ebimu bitambula. Olunaku lwe bakuwasa visa wali olowooza nti bw'otuuka bw'oti ku kyeyo omwezi oguddako ogenda kuba okuze poloti. Olunaku lwe bakuwasa visa
Emmotoka gye wali ey'ebirooto bye gye wali oyagala okuvuga, wali olowooza nti ogenda gigula mu mwaka gumu ng'omaze okuzimba ng'ozze e Uganda? Ennamba esinga olunaku lwe bakwasa visa, ebintu bingi nnyo ebyakujjira mu bwongo obwo ng'ogendewo Omuwarabu. Bangi baali bakugamba nti w'Omuwarabu binyiga, naye bino wali tobiwuliriza. Lwaki? Nti olw'okuba obulamu bwe wali oyitamu awo w'oli obwakuleetera okugenda ku kyeyo, wali oyagala kubukyusa. Era bw'ojjukiramukko omwezi ogwo, visa enjwa gye yalwawo n'entambula gye watambulamu ng'ogenda ku ofiisi ng'oyagala okuva e Uganda, olinga eyali tagenda kuva, kugamba ng'olinga agamba nti Uganda teyali nsi yo. Lwaki? Wali weekyaye obulamu. Waliwo embeera eyali kufoosinga okukola kino. Sigamba nti wali toyagala kuweera n'abantu bo, sigamba nti wali toyagala kuweera mu bulamu obwo bwe wali olimu, wabula waliwo ekintu ekyali kikufoosinga ng'olaba tebitambula, n'ogamba kangende ku kyeyo nkole. Mu kugenda wajja ku kyeyo, wagenda ku kyeyo ng'oyagala emyaka ebiri, era mu pulogulaamu yo yonna wali omanyi nti mu myaka ebiri ogenda kuba oguze poloti, mu myaka ebiri ogenda kuba ozimbye, mu myaka ebiri ogenda kuba ofunye ssente za bizinensi, mu myaka ebiri ogenda kuba ofunye ssente ng'oguze n'emmotoka. Kati wali mu myaka ena. Mu byonna bye wali oyagala, mu butuufu bw'oba tewaseetinga bulungi, nga tewategera bulungi kyakkola, oyinza okuba nga tolinaako mu kimu. Naye kansuubire, we nkoledde vidiyo eno, mu bintu bye wali oyagala obeere ng'olinako ekimu ku byo oba ebibiri ku byo, ng'ebisigadde osuubira kubikola ng'ogenze Uganda, kubanga si kyangu okubituukiriza byonna omulundi gumu. Lwaki kugambye vidiyo eno? Tulina abantu bangi nnyo abali ku kyeyo, naye nga balina ababayita okuva ewaabwe Uganda. Komawo, vaayo, oluddeyo, vaayo, emyaka gikugendako, komawo okole. Nkomewo okole ki? Omuntu oyo gw'oyita akomewo akole ki? Nteekateeka ki eriwo? Kubanga bw'obeera ng'oli Uganda ng'oli mu kutoba, byonna by'oyitamu obiyitamu ng'oli omu. Kyokka ate abantu baba bakuyita okukomawo, bakuyita mu pululo. Buli gw'okubira essimu akugamba komawo. Naye bw'okomawo n'oddayo e Uganda, ki ky'olinawo? Ki ky'olinawo gw'ogenda okutandikira? Si kulemesa kugenda Uganda. Era omuntu yenna akugamba nti Uganda tosobola kugibeeramu, aba akulimba. Naye Uganda erina abagagga, erina middle class, erina first class, erina second class, erina third class. Gwe bw'oba otuuse okudda Uganda, ogenda kuddawa? Class ki mw'ogenda okubeera? Bw'obalabalamu bw'otuuka okugenda bw'otyo e Uganda, ng'omulimu ogwo gw'olina w'oli oli bulungi, naye ng'enkola emirimu gy'egy'amaanyi, bw'obalabalamu bw'oti, onoosobola okuweerera abaana? Onoosobola osasula renti? Onoosobola okwetuusaako ebintu by'oyagala? Kubanga byonna nga bwe wabi obiyitamu ng'okyali e Uganda mu bbanga eryo lye wabeererayo, bikyaliwo. Renti tavangawo, fiizi tavangawo, ebyetaagisa tebivangawo. Uganda tewaliwo ogenda ne bakuwa muceere gwa bwerere genda oliisa abaana bo. Teriwo ogenda ne bakuwa school fees wa bwerere nti genda owerere abaana bo. Teriwo ogenda ne bakujjanjabira bwerere nti munnange ngenda genda banzijjanjabe nga munna Uganda, nina health card. Tekiriyo. Kati tuma wansi olabe, gwe ng'omuntu nteekateeka ki gy'olinawo egenda okyusa obulamu ng'otuuse okugenda e Uganda? Bye weetaagisa si bingi. Era byewetaagisa tebyetaagisa biliyoni. Fine, biliyoni z'ozeetaaga. Tebyetaagisa miliyoni kikumi. Miliyoni kikumi ozeetaaga. Naye byetaaga akasente akatini kano k'olinawo k'okutteeka ofuna omusaala, osobole okubanga gwe kennyini ogenda otuuka okugenda e Uganda nga weetegeerera. Tova ku kyeyo lwa bigambo, ng'owulira okyayagala okukola. Ojja kutuuka okwagala okudda ku kyeyo nga tolina yadde ujja kikumi kikuzza ku kyeyo. Nga ne boosi wo gwe wali okolera omukubira essimu, katugeze olina boosi gwe wali okolera oba kampani gye wali okolera, nga bakulipuleesinga dda.
tokyalina baba bakulaba nga atakyalina makulu era nga ne message wozisindika ziraga blutik oluusi n'obutalaga blutik tukako ekiseera naawe weetegerere tukako ekiseera naawe weerowooleze tukako ekiseera naawe weeyagalize nga omulimu gw'olina byonna by'oyagala olina kufuna kapito ogendeeko obikole tosalawo lwakuba olina embeera gy'olaba eri e Uganda oyinza okudda Uganda lwakuba olaba nti ebivulu bibeeriyo bingi oyinza okudda Uganda lwakuba olaba nti amasanyu galiyo mangi naye ng'ate be weegomba b'olaba abasanyuka ng'ate basanyuka ku ssente zo z'obasindikira goba onoba otuuse okudda Uganda ani agenda okusindikira ssente zigenda okutwala mu kivulu ani agenda okusindikira ssente zigenda okuweera abaana bo sikugamba nti todda Uganda lwakuba mumunfuna bubi sikugamba nti ogenda Uganda neebu wali okyaliyo bweba gy'oyagala Uganda yagala nnyo walungi nnyo walungi ne waliwo embeera ekwetera okubeera walungi waliwo embeera ekwetera awabi okuwereetera embi okubeera awabi si Uganda yokka yeyina abantu abava mu nsi yabwe ne bagenda ne bakola ekyo kiteeke mu ndowooza woolyawo tewaliwo bannayuganda bokka abantu bangi batambula banoonya emirimu mu nsi ez'enjawulo n'abamerika batambula n'abakanada batambula n'abayuropu bali mu sweden batambula munnakenya atambula omusomali atambula munnatanzania atambula kati gwe bw'obeera ngoga bannange temutukuba mu nsi yaffe mulowooza tetukimanyi mukulemesa okudda uganda kyekyakugjayo kyekyakugjayo bagwe kyekijjayo bano abavaayo kati ng'olowooza nti okuvaayo bwovina ovaayo n'ogenda e dubai n'ogenda e qatar n'ogenda oman n'ogenda e kuwait n'ogenda e saudi oba n'ogenda e germany n'ogenda wa kikuleetera okuba nga kikyusiza obulamu bwo kubanga ebintu bigenda kuba nga bijjira ku tebo wali ng'otula butuuzi wali ne baga bannange n'ennyumba giwooyo yaleka e dubai abannange oyo mumuwe kaadi bwagenda mu supermarket akola e shopping yaweerere yaleka e qatar ogenda kubijja wa ye biri mu nsi ki ng'oli obirabye wa bw'oba tolina wali obirabye shopping omenya gitwale ng'okozesa ATM card yo fiizi omenya kumukosa nga ssente ziva ku bizinensi yo ogenda kujjawa bizinensi nga tofunye ssente zikuŋŋaanyizibwa n'ogwo omusaala gw'ofuna Uganda levo kati kwe tuli ssente zo ze zikweyimirira ssente zo tobeera muwumba tuutu bantu kusiriwaza nti lekawo omulimu ogwo komawawanka ogenda kubeera bulungi ng'olina ennamba z'olaba enkumi n'enkumi olaba balinnya akasawo ekisaawe akasozi k'entebe bagenda bweru kukola mulimu gwennyininyini gwe gwenfuma kukola mulimu gwennyininyini gwegwe bakugamba nti guveeko emyaka ebiri emyaka esatu emyaka ena nze sifa ku myaka gy'okoledde oba gy'ogenda kukolera kyenfaako kiri kimu okyina ky'okyusiza osobola okujja n'okola emyaka ebiri n'oddayo nga ekyo wali oyagala okifunye n'okola emyaka esatu n'oddayo nga ky'oyagala okifunye osobola okukola emyaka ena ng'ensobi ezaasooka zonna wagikolera myaka ebiri n'otereera mu myaka esatu egiddako egijjako egiddako era bw'otuuka okuddayo yagenda kuba ng'okyusiza obulamu bwo Uganda nsi yo naye Uganda teri kintu kya bwereere ne bw'ogenda ne bakuwaayo ezo bakuwadde ez'obwerere tebagenda kuweerera baana bo mwaka mulamba tebagenda kugulira poloti ssente ze bagenda okuwa tezina kye zigenda kwongerako olwa zigenda kukuweeza olunaku olwo wa wiiki ye omwezi ogwo muganda wange mukwano gwange pulaninga bulungi tebaayo omuntu yenna akulemesa nti togenda kudda Uganda era tebaayo omuntu yenna akuyita ntikomawo Uganda kyekiseera kyokudda ennyo ku kyeyo okuvaayo okwo okuddayo okwo kugenda kutetamininga kinene nnyo okusinziira ku bbanga liwavana nga toli Uganda gyovulaba nkwagaliza ne nkusabira nti oyinza okuba ng'obaddemu olinamu obugayaavu olowooza wadduka renti n'ogenda ku kyeyo naye ekiseera kigenda kutuuka okuddayo e Uganda nga renti gwe wadduka ow'emitwalo 10 ate kati ali ku 300 ekiseera kigenda kutuuka okuddayo e Uganda nga wadduka fiizi ng'abaana tebanna batandika kusoma naye ate akatwezeeyo ng'abaana bo bakuze
ekiseera kigenda kutandika okutuuka, okiseera kigenda kutuuka nga wava e Uganda tonnaba kuwasa, ng'ozzeeyo ng'otuusizza okuwasa. Ekiseera kigenda kutuuka okutuuka e Uganda nga wava e Uganda munnange nga gw'olaba oli bulungi nnyo oba waka wammwe, naye ng'ate kikwetaagisa okugenda okwetongola mwana muwala ofune omuntu ose tolinge. Nkwagaliza mu byonna bye nkwagaliza, obeere nga bw'otuuka okudda e Uganda oddeyo nga ozzeewo lwa kusalawo okwo. Si kusalawo nti oludde nnyo ku kyeyokomawo. Bw'oba w'oli nga si walungi wano, factors zonna zikufuusinga kugendaka, gendaka. Pulaninga bulungi, tandikirawo ku pulaninga obulungi. Bw'oba w'oli nga walungi, pulaningirawo. Pulaningirawo, oveewo nga envaawo yo nnungi nnyo, ng'olina ekintu ky'ovuddewo nakyo ky'ogenda okugenda eka nga kigenda kukyusa obulamu bwo. Ye message yange, sharinga, commentinga, tusisinkane.